Amaka ku program ya feno tusitukiramu ne tujja tukutaasa gwe awulira nti tofunye bwenkanya ku nsonga ezikwatagana n'amakaago oba n'ensonga mu bulamu bwaffe obwa bulijjo naye ng'okusinga amakaago. Era olunaku olwaleero wondabira wano nzambalidde ku mugongo ŋŋenda wa najja nankumbi ewa mwami Lutaaya. Mwami Lutaaya ono ayina obutakkaanya mu makaage n'omukyala ye gwagamba gwe yeekwanira oluvannyuma lwa mukyala we original okuseeseetukamu oba okunobako n'ava mu maka. Mwami Lutaaya agamba nti yalina omukyala gwe yeekwanira, maama w'abaana be yali anubye ng'avuddewo okawaka, naye agamba omukyala amumazeeko emirembe amufuukidde ekizibu. Olunaku olwaleero tugenda wa Lutaaya makanika wa TV tulabe ogubadde kubanga awulira talina bwenkanya, naye owaayi tosala gwa kawala nga tonnaba kuwulira gwa kalenzi. Katutuukeyo tulabe n'oluvannyuma oba oli awo Lutaaya anaayambibwa. Programu Taasa Amakaago. Kati tutuuse Makaago omwami gwe bayita Lutaaya makanika wa TV. Lutaaya agenda otunnyonnyola ku nsonga ze ezimutuusizza okumusuza ng'akaaba ate n'atambula kipayopayo okujja ku Bukedde alabe nga Taasa Amakaago eno Taasa afune obwenkanya. Mwami Lutaaya wanji nyago twesimye okusanga enyago soko olamuse ku balabi aba Bukedde TV n'oluvannyuma tweyongere mane mbalamusiza nnyo abalabi ba Bukedde TV amanya ganze Saalongo Lutaaya Peter Patrick. Mwami Lutaaya ensonga zino zituviira ku ntono okola mulimu ki okusookera ddala? Nze nkanika TV ozikanikirawo ndi mobile okusinga bamukubira bukulizi simu nengenda nenkanika TV z'abantu. Okay. Kakati ensonga zino zitandika zitya? Ensonga zino maama wange nali ngenza okukola, maama wange namusiŋŋaana atudda, nasiŋŋaana maama alina omukyala gwanyumya naye nga nkomyewo okuva gye nali nkoledde nga nzija nyanguwa mangu kuteekerateekera baana kuba nalina abaana nina abaana 8 ng'abaana bali mu bisulo, abalala bali mudde nga basomera ku Kampala City Academy. Erisomero liri waggulu awo ng'ovudde ku Stella n'oyambuka waggulu. Kakati mba nkomayo ntuuka ku lubalaza ano, maama wange namusiŋŋaana atudde n'omukyala. Omukyala oyo nga sikyamujjukira ebbanga liwadde likoze eki lyali ppanvu. Omukyala oyo n'aŋŋamba, manya maama n'aŋŋamba nti mulina omugenyi wammwe gwe ne Naalongo. So maama nasiŋŋaana alina ebigambo bye yali amaze okukola ki okumubunnyonnyolamu ng'amunnyonnyodde nti mukyala we yagenda oyo abeera n'abaana era nali mpapa nga nyanguwa kubafumbira nakwoza yunifoomu zaabwe nakukola ki kubategekera singa baba tukomyewo ku ssaawa 12 babe nga bakola ki nga bawe emmere kale nga bejjulira emmere kuba beera bajjanga ne mbagamba ne bejjulira emmere kubanga era abaana abamu baali bakulu, omulala yali mutoototo. So omukyala oyo naganze mbadde mbalabako mangu naye kimuze bwambuliddemu ebizibu bino byonna byonna neŋŋamba nga mulabye n'ebizibu nenze ensonga zange ndi apooso naye ntereeza amaka kuba nali nkimanyi nti mulokole twasabanga naye ne bbaawe yayinanga abaana be yatwalanga ku ssomero nange antwala abaana ku ssomero. Ekitegeeza omukyala ono okumusisinkana mwasisinkanako mu kyaki? Omukyala oyo yali asabira ku Agape, omusumba we musumba Ssekabira. Twalinga nze nalinga nkanika ebyuma by'ekyaki yaabwe kuba Bishop Tumusange omusumba wange yakola ki yansindikangayo era okuba okunkonekitinga kuki kwaba abantu nembanga nga mbakanikira kwe kumanyika kwange naye nga nange namulabira kuki ku kkanisa eyo ne bbaawe okusinga kale namulabira ku bya kutwala abaana ku ssomero kubanga abaana baffe basomeranga ku White manya ku bagiyita tenderness ene ya mukyala Rose bagiyita tenderness erinnya eddala lyerabidde kati ng'omwami omukyala ono oyogerako yaani? Ye Sarah Mbabazi. Kati olwo azze okubalabako nasanga nga mukyala we yanoba kakati mba nzize eno ngenda okulanga akonkonangaga nti owaayi mbadde njala kwogerako naawe ebigambo bino bitonotono tikonze kale naye nga ndi kubwamu namugaa naye ndi kubwangu ntegekera baana nkola ki kale yogera mangu mbeeko kyenkola ki kyenkuddamu nange naŋŋamba maama ŋŋambye omukyala yanoba n'abaana n'abakulekera n'agenda konze abaana wadde yagenda
naye mbadde mbeerawo nga mbakola ki mbalabira era ne uniform toziraba ngenda zooza kati nsiŋŋanye era ngenda kusiika nva ndabe nga nkola ki kuba ekiyungu kyaliyo ensonga yagamba ebintu twasukanga ekiro n'aŋŋamba Salongo gaganga laba alwana kuba nange kenyininyini kuba twasulanga ffenna mu kitanda kyekimu naye ng'alwana n'olaba nga alwana nosukuka n'olaba nga akuba omukono eri nange negezako okusaba ate n'akinyinyonyolanga n'aŋŋamba nti ebintu bintuga bijja ne biŋŋumba ekyo ne bintuga naye bwe olaba nga nkola ki nange fubanga nnyo okulaba nga nsabira nga ngezaako kyensobola nga nsaba naye ngaoluvannyuma ogenda okulaba nga kimutadde kakati namunyonyola namugamba nti no naŋŋamba nti omukyala oyo bwe yakola ki ensonga ezo ono Nalongo bwe yaŋŋamba bw'atyo nanga Salongo kaŋŋende nze nkoye okukola ki omuzimu okuntuga kakati ekyavaamu omukyala n'agamba nemereddwa kankole ki naye tugende tupangise nze neŋŋamba siyinza kuva mu ki wano kanwanegane naye kwata lutalo wa gy'oli naye nga ebintu byali bikyaliwo wano yali tannabitwala oluvannyuma ennyo wayitawo ebbanga najja n'atwala ebintu bye mu bulungi nanga Salongo sigenda kwawukana wabula mu bulungi naye ŋŋenze ensonga ogimanyi yaki era Mukama bw'abanga wano yalaga nti wano ŋŋenda kudda era nja kudda kasita ekyo Mukama alikola ki tetwayawukana mu bubi mbeera ye yatwawukanya yatambulamu era ne transport yaŋŋamba muwoneka transport ne tupakira ebintu ne tugenda era gye yapangisa agenda mu ngobe nanga ngenda kuweereza mu ngobe kati ono bwe yakola ki ye bwe yalabanga embeera eri bwetu naŋŋamba kubira Nalongo omuyita tutuule ku mmeeza amaka gange akomewo akole kyalabirira abaana konze namukubira nga mukubira essimu wayitawo ennaku ezo nenkubira Nalongo essimu Nalongo najja kati Nalongo bwajja twakola puroguramu oyo omukyala yennyininyini Musaala Mbabazi netukola naye puroguramu netuyita Nalongo najja ne muzeeyi yaliwo netutuula mu nnyumba muno namubuuza byonna byonna bw'amala bimubuuza namuddamu namugamba nti ebintu ebyanzija wano ekyo siyinza kukola ki kukomawo ate n'ekira ne bwe giba myaka emeka nze nja kukola ki ndidda mu maka gange kasita biwanguddwa konze kale kati omukyala oyo n'atugamba nti kangenda nenja kudda twongere okukola ki kati nambuuza gwe Salongo ogamba ki namugamba nze mbadde siina buzibu naye ekyo yakiŋŋamba nga nange nemusabira naye ebintu ebikola ki nga bimutigomya era bimutigomya kati bwagenda n'avaawo wano tebyongera mutigomya tebyaddamu kumutigomya tebyaddamu mutigomya naŋŋamba tupangisa eri emu ngobe eno ennyumba tukiteekemu ki abapangisa nze neŋŋaana nensigala wano kati omukyalo tekyamulobera omulundi ogwokubira ejjo tukansonga namugamba nti omanyi nti bw'obanga oleka amaka gano nze omwami wongenda mukola ki mutwala kakati ono eyazze okubasabira ate kakati yayagala okweddiza omwami ekyali kuba twali era abantu bana era Nalongo byonna emirundi ogwasooka twali mu miitingi n'ogwokubiri twaddamu tumiitingi namugamba bwanga omwami akoze eki nze ngendagana amaka nze ngenda gatwalibwa noleka amaka musajja nakuzimbira amaka gafaanana bwe gati nogalekawo era kyeyagambako ne maama namugamba nti omusajja namuzimbira amaka gafaanana bwe gati nakola era twabonaabona naye tugenza okugira muzeeyi yagamba nti tuveeri emmanju gye twali kayumba akatono nagamba tuzimbira wano abazzukulu bange kubanga wali we muli wafunda emmanju abaana abazzukulu bange babenga bali wano eno ennyumba gizimbira abaki y'abazzukulu bange era maama nga waali n'obujulizi bwe buli kati omukyala Mbabazi olwo asalawo akweddize kati ebiseera ebyo Mbabazi waŋŋambi gwagira omutima gwaye gwali gugaye azukukanga ekiro sawa 10 nengolola engoye misa kintu yennyininyini nannyini essomero nga ŋŋamba nti abaana balese leeti naŋŋamba neeze nsobola okukubeererawo singa oba onookisobola nina abaana aba 2
naŋŋamba omukyalo oyo ti naye nja kumala kwogerako n'abasumba bange tulabe ko ye kale naye bwe kiba kisoboka tujja kgenda ne mu musaayi batutyekinni ti kale ntukkiriziganya era enkeera nze neŋŋamba bishopu namugaa nina omukyala gwe nalabye kuba mbadde mbonaabona n'emirimu ebintu by'abaana bintawaanya nga nzitoowereddwa nange ngenza okulaba nga nkoze eki nga nzitoowereddwa nze nkola kino nze nkola ki nze taata nze maama nze nfumba nze nkola ki ate nga Naalongo saamugoba kakati naŋŋamba nja kukubira Naalongo muyite twogere naye Bishop tomusange mmanye Naalongo ddala yava wano n'agenda ekitasoboka ate tutaakola divorce konze kale nga Bishop ngasooka tukiwa tayimu nga Bishop waganja mukubira ku simu nti kale nga nze nkwatagana n'omukyala nga mugamba nti tugende kale mu musaayi nga tugenda mu musaayi twagalana mu kisenyi information center nga batujjako omusaayi kyekinga omukyala nga mulamu nange ndi mulamu nga tukomawo kati kwolwo yalina pampa ze yali atunda yazireka wano tuva mu kisenyi ng'akoze eki tukooye twalira naawo owa pasita Kiganda lunch nfumala okulya lunch ne mugaa nti kati kyoba okola ngenda kukola transport kuba yalina abaana babiri yalekayo mu muzigo kakati abaana ne bakola ki manya omukyala najja najja wano okukima pampa kati wajja okukima pampa ze nakola ki nabeerako naga kampumulemu ki wano kati mukugamba nti kampumulemukko wano najja ate abaako n'ekirowoozo kyeyafuna naŋŋamba sembirako wano twogere nkooye nnyo kati waagira nankwata muki mukiwato nagezako kumansinga simanyi ebyo naŋŋamba ti namuga nenkungu tetujja kugenda mu ebyo nga tetunakukola ki kutambuza ki kumbe ye alina akakodyo ke ennyumba gye yali apangisa saidi eno bakuwaita enju baali bamubanja emyezi kuba pasita Sekabera namubuuzaako musumba wennyini naŋŋafe twamusasulira emyezi gyali ekyo ena bwe gyaggwako fetutwaddamu kukola ki kumusasulira gyali muweereza eri mu kyaki ng'abaana be bajje bayimbira naye kenyini ekyaddirira naŋŋamba bamugobye mu nnyumba bamubanja emyezi ekyo ne mugamba waaki tugisasula nga mukyagira mu courtship naŋŋamba nti kamala okwogera ne landiroodi tulabe kati ogamba nti okwogera ne landiroodi wayitawo era ennaku ezo yali wiiki si nnaku bbiri nzijukidde yali wiiki naŋŋamba nti bagenda kunsuulira ki ebintu wabweru kati bwanga nti bagenda kunsuulira ebintu wabweru nemugamba bagenda kukusuulira ebintu wabweru abaana bali mu kisulo bali abakulu nga ninawo bano abato kati ekisenge kiri abaana kye basulamu kuba ebisenge nina ebyo byali bibiri ekyabalenzi eno okwe kuli n'ekinaabiro kino kati ekyabawala nga kyekisembayo eri kati omukyalo oyo nemugamba kale oba bakusuulira ebintu wabweru ogira okola ki nkuteeka eno mu baana abawala basule kasita olina abaana abato bameka babiri nga bwe tukola ki bwe tutambuza ebintu tulabe tutuuke kukkaanya bwe tunaabeera ffenna naye nga jjukira nti Naalongo yaŋŋambako nti nno eno ennyumba yange y'abaana bange omukyalo obwo banga mukkiriziganyiza okubeera naye ojja kumupangisiza Naalongo bwamugamba ku kyokuba nti omukyalo ono mbabazi ayagala mubeere mwenna nga Naalongo taliwo Naalongo ye yakkiriza teyakigaana kuba twali ffenna twali abantu bana teyakigaana yagamba naye si mu nnyumba yaki y'abaana bange kakati omukyala n'akola ki netukkiriziganya ku ekyo najja wano n'abeera wano okumala kabeera nga si kanene nga mugaa nti kati tuyiye we tuyinza okukola ki okubeera kati omukyalo oyo yatulugunya abaana bw'atulugunya abaana nempita chairman olwo nga batulugunya mu ngeri etya yakubanga abaana nga ngenza okukola abewange lipooti zonna zavanga eno
nange lumu kanyini najja nali nva saidi y'Ematugge nva kukola nasiŋŋaana babiri yenna nzimbye emikono nawano ng'alina akammonde wano ne mbagamba nti ate ono omwana lwaki yaŋŋamba mbu bayasizza eddirisa naye ate nina eddirisa sika lino lino nateekamu endabirwamu endala kubanga yakuba endabirwamu eno yasinziira eri ebino bya luvannyuma nnyo kuki kakati ne mugamba nanga ne yigaana abaana ng'ate n'ekirala kye namuzuulako nga tayagala kukola mirimu tayagala kufumba bulungi mmere ate nga bw'aba afumbye emmere yaffe ateekamu omunnyo mungi ate n'ekyokubiri ng'addira enva zino ng'azongeramu ki amazzi nemu nakimusiŋŋana ng'akikoze ng'eziza azitoddeko naye abaana be azutta eri gy'asula kuba nze nasulanga mu ruumu eri nga teyasula mu ruumu eno erimu ati abaana ng'era omwana w'omu ku bo ng'afuka omusulo n'ava eri waggulu nadda kuwa wansi n'ava kuwa wansi nadda kuwa waggulu nga bonna aleka akoze eki abafukidde bwe najja nava Matugga ne mugamba mutuufu abaana obakuba yeefuula omulwadde neyegamba nze abaana bo bantawaanya baleekaana biki balwanira limooti biki ne mugamba nti abaana bo baŋŋambye nti balwanira limooti bano bwe boogera tobawuliriza mbu nno nava Matugga ne baŋŋamba ngenda kula omwana azimbe nange nekimpisa bubi ate nga si kwe gusoose okubakuba naye nga nzija nsirika kati nange neŋŋende wajatisiremu ne mugamba nti ajatisana mbaddeko Matugga eyo nga nkola ngenza okudda nga omwana azimbye ennaina nemumulaga yamulaba siga nti yamulaba omwana bwamala omulaba olwo omwana asobola okunnyonnyola kikyabana abaana basobola okunnyonnyola bakulu nga bakugamba yamukoze eki nga basibira munda muno n'abakuba n'omulala omwana omulala yali yamutema ku kkoona akawala akato ka polimu olwo nga bakoze eki okubakuba bati conflicts yaliwo ndooza wakati wa baana be neki n'abange naye omukazi nga ye mukambwe nnyo era lumu yaŋŋambako nti bwana bo njabbuwa obutwa kubanze sina tolina wono okola ki wono nnoonyeza olwo nga mumaze ebbanga ki omwezi nga gutuuse nga guweze n'okuwera mu mwezi gumu ng'atandise otulugunya abaana bwati bwe kyali nyabo nasooka kuyita chairman nga sinakugamba ajatisanya chairman naŋŋamba nti kanzije bwe yajja abaana bonna bana abagobana fuluma mugende mwenna temujja na wano bana mulina ensobi oyita otya abaana ne batula ne boogeranga ne maama waabwe oyo maama kwegamba oyo omukyala nga naye ayogera alinga maama waabwe mu kiseera ekyo okubana bagamba no maama mmwe muzise bulungi biki tugenda na bano baganda bammwe jasinga era nkola ki enkolagana ng'omuntu wanaabeera n'enkolagana n'omuntu gwe yakafuna kubanga era twali tetugenda kubeera wano nga tugenda kukola ki kubeera walala kuba bano abaana naye ngenda bakola ki ye mupangisiza awalala wemusinkananga kakati munaaye ng'omukyala akola ki nga batugamba ajatisanya guni ng'agoba abaana nga nsala akuwuliza nawe naye ng'ate ensonga nze engeri gye ssaaliwo ng'abaana be nali njagala bamuwe eki amawulire bwengeri gyakola ki gyabayisaamu nensirika nembivaako kati bwe mbivaako neŋŋenda kwola era lwennyini neŋŋende n'abakyala nemunyonyayo najja n'atula mu ki n'agamba enkeera tomukkiriza kukola ki kuvaawo era olunaku olw'enkeera we yatuuka nga mbasibiramu muno mu nnyumba nga nfuluma nasooka kutuula nabo nembeera nabo nanga ku ssaawa 2 bwe naaba ŋŋenda mu kyangu nkusiŋŋa naye ng'oli nabo tikale kati nga nsooka nfuluma abweru nga masibira kuba nalinawe nali kye nali nfulumiddewo ku bukima oba gwali mugaati nga bagenda kunywa kyayi nga n'abakyala ajja nga paakinga nga gasalongo ntuuse ng'ajjayo tolule ne ŋŋanja nga tandika tubuuza bibuuzo nga mugamba naye chairman namuyita n'angabawo abaana ate abaana nga be balina ki ensonga zaabwe ze balina okukola ki okulumiriza omukyalo nga naawe oziwulirize nga abaana bakola ki kati n'abakyala n'ababuliza ne bamunyonyola bonna nga bwe byagenda ng'akwata akalawo n'abakuba era omwana yali azimbye ennaina na wano ng'agenda n'omulala baamutema era yalina n'enkovu yani nti gundi Sekabira nga basitula mukyalo ne defense muto wange yaliwo abadde awo munene nga batwala ani omukyalo oli
ku kyaki kwagape bamunjigiddewo awaka mbandi awo ng'azze okwegayirira muzeeyi era we yamusiŋŋaana wali eri ng'amugamba naye nze omwami wange mwagala biki naye oba bano abaana bwe badde batuwawukanya abaana tukole ki tubakamba twale wa kitaabwe naawe kennyini kasita n'abaana baabo okaze ki nnyabwe kuba namutegeezako ne nnyabwe ebintu naabimanya byonna nagasitula abaana bange bakole ki obampe mukazi tagenda kutta ki abaana bange naŋŋamba mulokole naye asobokole ne mwesiga ne mmusigisa ki abaana bange ne mugaa nti oba asobola kale naye ekikulu yali agambye nti sibeetaga muki mu nnyumba kyo yali akikoze eki naalongo yali agambye gwe nembabazi tabeetaga mu kati muzeeyi n'agamba nti waki ogenda okupangisa ng'ate ennyumba weeri n'abaana bo webali nemugaa ate atisinza kuleka abaana mu nnyumba nenkola ki nengena nenkola ki nensula w'omukyalo oli tugendako katono mu kuwummula tugenda kuba nga tukomawo nemusimba emitwalo 5 nemugaa kankuwa chance nekola ki yesimbayo singa onooba okoze eki ndekukola ki byonna byonna naye gonzaawo naye nsonyiwe naafukamira naye nenya biki nfikiriza gamba nti kale kasankuteekerateekera wengenda okukola kyokupangisiza mukyalo nga amaka gano mbadde njagala nkole ki abaana kubanmbira n'abagenyi ate fe abalokole tulina okutukyaza biki konze kale tugira tukola ki tubeerawo kati munaye ng'abaana abato nga maama abo abatwala bano abakulu bo nga basigala otwalisigaza abaana baali aba bana abakulu
kati sigala naye ng'agezaako kubakolako omukwano biki ng'ate bo banyiiga kuba baakomawo okuva mu kisulo baatuka okubanga bawulira ebintu ebigenda mu maaso wanawaka ng'era bw'agezaako kuga bamwewa tebaagala kumanya bo nga banyiivu naye oluvannyuma ne bamusonyiwa weekomawo gwokubiri ne bakola n'akabaga awo ne bamusala ne keeki kyaliwo neewunya n'okwewunya abaana kuba basonyiwa mangu bali abaana baali basonyiwa abakulu we bali abakulu abamu kuba balina obuweereza eri kugundi ku Redeemed Church mu Ngobe emmotoka yatukimanga wano netutwalanga ne takisi zaatuuka ekiseera ne zikoma okukima kyabanga nga zibakimanya n'amawali eri okubatwala mu Ngobe nga kanisa zeyisasula ssente zitwala abantu abaweereza kuva eri abasabira mu kanisa ya Pastor Kiyaga. Kakati ekiseera kyatuuka ne bagamba abaana tebajja kusobolanga kuvanga erusi bajja leeti bampe babeere eddala eno obuyambi benga nkola ki bafuna kuva eno obuyambi nensigazawo omwana omuga bayita John mutabani wange owokuna mu baana abakola ki muwokusatu sole kati John ono tubeera naye wano naye omukazi era yatuuka naye n'akola ki omukazi n'atandika okumugulako empalana omukazi n'atandika omuwaayiriza omukazi n'atandika okumugaana empulyange ebintu bintamye gajja mulumbaga ate omwana alinayo amaanyi mangi bajja akole kyakuba omukazi bindeetere ki obuzibu bamugamba nti oba okola Saala funawo okola ki woogenda Saala ngangamba sirina gyenkola ki gyendaga kati Saala lumu omwana akuba essimu wano baali bakomye bagenda ku ssomero ku Balongo mama wakubye essimu njogera naye ku ssimu omukazi yayiwa amazzi ku buliri bwange wali eri kati ngenda okukomawo mbadde nali nkooye ngenda okwebaka bwendi nagwa mu mazzi nasitula busituzibi namugamba omukyala ali mu kisenge kiri kuba nze nasulanga eri yasula eno n'abaana eri yajjangayo buzi ntulabagana bwe tutyo so omukazi kyeyakola ekyensobi nayiwa amazzi ku buli bwange kati naye kyenakola n'agenda eri ku saaluuni ate nawana waka yabeerangawo ebiseera kagambimu yabeerangawo ebimu ng'agenda naye kyanga kyange eddoboozi lediyeyo kati nga bwemugiwuddeyo bindeekanira nze embeera nene eri mu byuma naliko ewa Pastor Sakabira nga nsula mu kanisa wali eri luno bamutwala ebintu byali bindeekanira nze omutwe gwange wono omukoowu biki nga omukazi ayomba enkya neggulo egguula mubufunze netulemagana olwo n'avaawo n'agenda kati bw'agenda nga ye amazzi ku buli bwange nenzirira ebintu bye nga amaze okugenda eri ku saaluuni emasajja waliwo omukyala mukwano gwe alina saaluuni n'agenda okusulayo ate yalina n'olubuto olwo gazikoze eki lukuze nasooka n'afuna olubuto n'alugjamu ne balugjamu omusajja n'alugjamu omunyalwanda munne gwe yali akoze eki ali wali eri ku kyebusabala wansi kakati olubuto olwokubiri kuba nawanga n'obuyambi nga bulina ku mpaayo omutwalo gumugumu wali wa chairman waggulu era ekitabo chairman akirina kati luno olubuto bw'afuna luno olubuto olwokubiri n'agenda ewa mukwano gwe ku saaluuni anti wagenda ewa mukwano gwe ku saaluuni nze nandeka nga ndi wano ngenda nenkwata ebintu bye bino byali alina mu nnyumba n'akayumba emmanju we nali nsula kaalinga akasenge nenkaseparatinga kati nemugamba ogenda kubeera omwo ne chairman najja nga yagenda wa chairman n'adoopa chairman najja nemugamba chairman akayumba kano ono kemutaddemu saagala ddemu kujjawa eno kubanga ebintu byakola twakamala okumusanyuwa ayikomyewo wano kyokka era akola fujjo nemuleka mu kayumba kaluwa ako n'abeera mu kayumba teyakasulamu ndowooza teyasulamu yazunguka nakiro n'agenda ku saaluuni yaddeyo ku saaluuni najjamuko ebintu byajjemu kuba nali mutaddiremu omufaliso najjamu omufaliso n'agulekamu n'atambula n'agenda ku saaluuni n'abeera wa mukwano gweyo ku saaluuni n'abeera okumala ebbanga yazaala nze twagenda twasooka kugenda Kawempe manya gundi wano ku ddwaliro lya gundi eno lyokugundi eno sikugombola eri ku gundi eno mu Kisenyi kuba yangamba mutwale mu Kisenyi gy'abazaalira kuba namutwala ensambi okunywa eddagala erubaga nensasula ne ssente teyagenda kunywa eddagala
yagonzanga nti tetubireke ebyo simanyi nja kunywera mu kisenyi kati n'azaala yazaalira nakugundu amaze okuzaala yazaalira Kawempe aganye okabeeramu yali yakuva okuzaala twapangisa special twagenda eri ku saluuni Masajja nempangisa special nemutwala mu kisenyi Musenyi batusindike Kawempe we yazaalira kati awo n'abeera eyo era kati bw'abeera eyo ne bamugoba mu saluuni tetukkiriza kubeeramu na mwana ne bamuwa ebbanga kati bamugoba mu saluuni ate ngeno nesayi sikyakola ki sikyamukkiriza kukola ki kujjayo kubeera eno kati awo yakagaana ne bamugamba chairman n'amugamba nti teekamu omupangisa bw'owulira ng'okola ki nga togenda kukabeera mu gweteekamu omupangisa ejjemu sente zigenda kuyamba ne tukikkiriziganyako omupangisa ne bagamba muze munuuni ne nteekako babbulooka kati wenteekako babbulooka omupangisa nasooka emyezi ne giyitawo ng'olizange ebiri nga tewali akola ki akatwala nga buli omu agamba katonera kalisi katonera kagazi bwe kati ngera bulaba wakubanga okukampimpimuko okuvanga paka wali kakati nafuna omupangisa bwafuna omupangisa yamuwa sente gyali emyezi 3 emitwalo 2 kuba 24 buloka namuwako emitwalo egyo 2 mba ndi awo ate ng'agaana okugenda ng'ate ayagala kujja eno mu nnyumba eno mweso mba ndi awo waliwo omu ku basirikale mumanyi abeera wano naye nga batera nnyo okukwatagana ne poliisi wali eri bamuyita Abudu bwagira najja n'akola ki n'agamba omukazi ono mumuggulirewo wano alina kusuula wano lwaki mumusuula n'abeera wali konze sinaamugoba omukazi sinze namugobe bamuwadde sente z'ennyumba biki bangamba ggulawo nekubako nteekako ejjinja ggulawo yabagaa nti alina n'ejjinja lyateekako ako kageeti ako ne mbagamba naye jako nembijjawo ne bajja bamuleeta n'ebintu bye mbu babikuba wano byagenda nabyo mba ndi awo chairman obaani yamukubira essimu nagamba omukyalo oyo naffe limu twamuleetako kuwana mu nnyumba tumuyingize Saalongo n'agaana naye ensonga ze tukola ki ne tuzitegeera nti ziri bwe ziti ekimutawanya ayagala nnyo omusajja naye ate alina ebizibu ekikyamu kyakola ki kyakola tuli ku nsonga ez'omwami atunnyonnyola mwami Lutaaya agezaako okutunnyonnyola ebizibu byayiseemu agamba nti abadde ne Naalongo n'afuna ebimutuga mu nnyumba Naalongo n'amulekera abaana 8 n'abaako gy'alaga kati mu kaseera ako afuna omukyala Mbabazi eyajja okumusabira ate omukyala ono Mbabazi badda mu kukola omukwano naye oluvannyuma lw'okukola omukwano Naalongo abagamba nti mukole omukwano bakkiriza naye temugukolera mu nju yange wabula ate akakakwakulizo Naalongo ke yabawa baakamenya ne bagenda mu maaso ne bakola omukwano n'Embabazi ono nga bagukolera mu nju ya Naalongo naye tulabye nga mukulu atunnyonnyola Lutaaya ng'omukyalo ono leero we bakwatagana enkya balemererwa ate yafuna obuzibu bunene nnyo n'alema okukwatagana n'abaana ba Naalongo kakati naawe wetutuuse nga omukyala Mbabazi naye azaddewo bebi naye ate bamuwadde akayumba okumwejjako wali ku mabbali n'akayumba akagaanye ye ayagala nnyumba asitudde erose mukomezaawo abeerosi basooka ne baŋŋamba chairman yennyini ogwasooka yasooka nga ono omwami Abudu tannakujja ogwasooka ne bamuleeta ne bagobaganya omukazi ne baŋŋamba kati funawo omuteeka nenkola ki neŋŋaana ne mbagamba nti namuwa wali wakola ki wabaasula abeeko kyakola baba talina kyakola talina mulimu gwakola kiba kinkola bubi nange katugendako katono mu kuwummula tugenda kubanga tukomawo Tosuba ku Bukedde TV. Butende kutugenda maaso Saalongo Jingo katandika butansi Bukedde TV topale mutikizi wamlenze jojo wazo tukutegeza omulafu Bukedde TV yanganzi programu lumamyo katandika butandise somuludwa buto okutandika ddala omwezi guno okweyongerayo nga musawoze nyini ziwalabiranga mukatandika butandisi mwezituka otega butezi katugenda maaso n'okowola kampuni zonna ez'ebigenda maaso n'okulanga naffe mukatandika butandisi